Gen.M7 ne banne olunaku olw'eggulo baaswadde obunkenke obwateereddwawo omuntu gwe bagamba nti talina kyali talina kyasobola. Mu ngeri emu enkwata gye baamukuttemu emenya amateeka nayo yalaze nti gavumenti batiitiizi. Okuwambibwa kw'abantu kukyagenda mu maaso mu ggwanga kuno nga tekutalizza ne bannamawulire. Ebikwata ku Mutujju tetusobola muyita musirikale olw'enkwata gye yakuttemu Bobi Wine. Kati tujja kukozesa eky'obutujju kubanga kyasiize ne Uganda ekifaananyi ekibi ekisembayo mu nsi yonna. Mu ngeri emu Gen.M7 maaso g'ensi yonna gy'alaga nti akola birungi. Kino kyamusudde obubonero era kino kyamuswazizza. Ampuliriza, tugenda kutambulira awo tugenda kubeera nga tutambulira awo tusobole okuba nga tumanya ebintu ebyabaddewo olunaku olwajjo mu ngeri emu n'ebirala bingi byogenda okulya mu puroguramu y'olunaku olwaleero. Njagala onzikirize nkubuuzeeko, wasuzeeyo otya, osiibyeyo otya okusinziira mu bitundu by'ensi gy'osinziira okuba ng'ogoberera omukutu guno. Eno ye DPTV Uganda, yenze Sajjime era nze mbeerawo okuba nga mbaweereza. Njagala kuba nga nkusaba ggwe atannaba kuba munnange ng'olunaku lukulongookera oba tannaba kuba ng'ofuna ku kyolya n'ekyokunywa, sooka okwate omummonde n'ekikopo kya kaawa ekyo kyenkuteeredde awo owuuteko. Mu ngeri emu nja kukusaba owe vidiyo yaffe like, genda mu maaso n'okubeera ng'osubscribinga akatwegattako. Tutambula ne Sheikh Ashraf omusomi wa dduwa, munoonyeko gw'alina ebizibu eby'enjawulo osobole okuba ng'otaasibwa. Teweesiba mu bizibu, si gwasoose wabula gezaako okulaba nga weekwata Sheikh Ashraf omusomi wa dduwa asobole okuba ng'akuyamba. Ampuliriza, tugenda kusooka tutandikireko eno. Bwe tuba nga tutandikiddeko wano okumpimpi ku bigambo nga we byatambudde olunaku olwajjo, njagala kutegeezaako munnayuganda nti olunaku olwajjo twabadde lunaku lwa njawulomu. Oba oli awo bangi twasuubidde ekiyinza okwapeninga. Ffenna twasuubidde nti singa akomawo bano abasajja tebasobola oba tebamusobola okuuma embeera n'ebbugumu eryabadde mu ggwanga, baabadde option gye balina yokka kumukwata. Kubanga Bobi Wine obuzito bw'aliko olunaku olwaleero si ye muntu gw'ojja ogamba nti tukole bwe tuti, option ennyangu yabadde kumukwata. Naye njagala tutandikire emabega ddala obunkenke obwateereddwawo ku kisaawe. Ampuliriza, Ofuna Opondo yavaayo n'agamba nti Bobi Wine akola ne mwami Museveni era NUP ng'agamba nti NUP tabirya NRM eddala. Naye olunaku olwajjo waliwo ebintu ebyapeninze. Ekisooka, enkwata gye baakuttemu Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde emenya amateeka. N'ekyokubiri, yalaze nti gavumenti emutya nnyo. Yalabisizza gavumenti nga ebigambo by'atera okukozesa nti gavumenti etya nnyo. Kati ate yo gavumenti yakoze kyamaanyi otulaga nti emutya nnyo. Era nja kubeera w'amazima mbagambe nti bukyanga mwami Museveni ajja mu by'obufuzi tafunangako challenge afaanana Bobi Wine. Bobi Wine ye munnabyabufuzi yekka eyawadde Gen.M7 hard time n'okuba nga tassa mukka. Kubanga lwaki nkugamba bwe nti okuva Bobi Wine we yalangirira ennaku z'omwezi 5 eggwanga lyagendamu ebbugumo, naye yalangirira nga wakyabula ennaku eziwerera ddala nga ennaku nga almost 6, naye ebbugumo ab'ebyokwerinda babadde nga beetala. Era nga kino kyalabise ku lunaku olwabadde olwokusatu ennaku z'omwezi zabadde 4 bwe baatandise okuba nga bakwata abantu. Ne katusooke tuve ku bunkenke obwabadde ku airport, nkubuulire n'ensobi ezaakoleddwa ku airport, then tujje mu maaso katulabe enkwata gye baamukuttemu, then nzije nkubuulire obutiitiizi n'ensobi ze baakoze.
Where are you taking him? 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 Member of Parliament. Member of Parliament. Where are you taking him? This is happening on an international airport. They are coming to the plane. They are coming to the plane. This is happening at the international airport. The President and Honorable Kirumira Hassan, Chagulanyi Center have been whisked away by SFC members. No, you cannot push me out. I come on this plane. You must wait. You must wait. You cannot push me out. They are arresting Honorable Hassan Kirumira and the President have been whisked away. This is an airplane. You cannot push me out. No way. You cannot push me out. What you're doing is wrong. I'm a member of Parliament. You cannot pick me out of the plane. You cannot. I'm a member of Parliament. You cannot pick me out of the plane. What you're doing is wrong. And you're violating international laws. You wicked people. You wicked people. Why whisk away the President? Chagulanyi Center must be whisked away. Okay. Omuntu gw'omanyi nga Bobi Wine ng'okimanyi nti no kamera n'ensi yonna emutunuulidde emutaddeko amaaso mwabadde temukola kikolwa kya bujjega kifaanana bwe kityo okumukwata oba oliawo kyabadde okke kubanga kibayamba okubeera nga mukkakkanya pressure abantu gye babadde babataddeko kuba abantu babadde bo bazze mu bungi okumwaniriza ku makubo naye kimwakoze okukwatira omuntu ku landing site kwennyini bwe muti omuntu ne mumukwatira ddala ku nnyonyi bwe muti ekyo ekikolwa kyabalese ng'abakubye 5-0 ekyo ekikolwa kyabalese nga kiraze muli batiitiizi ekyo ekikolwa kye mwakoze kyalaze nti nno temulina yadde ka dimokirasi wadde. 1 Bobi Wine yabadde ava ku mirimu emitongole emirimu gy'ekibiina ng'abantu bamulinze mwaniriza ng'omuntu waabwe. Singa mwabadde mwagala kukwata Bobi Wine mwandibadde mumulinda n'asooka ava ku nnyonyi ne mumukkiriza n'atambula wano mu kufuluma ekisaawe wano either no mu parking abamanye ekisaawe awo wennyini we mwandibadde mumukwatira naye ekikolwa kye mwakoze olunaku olwajjo ekisooka kyakanze abantu bangi ku airport ababadde bazze obuzzi muno mwabaddemu abalambuzi waliwo bannayuganda ababadde balinnye ennyonyi zaabwe nga bagenda mu mitala w'amayanja genda kuyiiya abo bo bamanyiira embeera naye lowoozaamu abantu abazze okusiga ensimbi mu Uganda abalambuzi abazze ne basanga ng'omuntu ow'amaanyi nga Bobi Wine mumukwata mu nkwata ey'ekivandulo ey'ekitujju kubanga eyo enkwata teri professional eyo enkwata teri mu mateeka ekyo mwakikoze mu bumenyi bw'amateeka mu ngeri emu nga mugenda maaso n'okuba nga mukwata ampuliriza njagala tusooke tutunuulire ekyabadde ku airport waliwo ebifaananyi ebyakubiddwa era tujja kwebaza nnyo Honorable Nyeko Derek eyo vidiyo gye wakutte tugenda gyogerako mu maaso awo njagala tutunuulire ebifaananyi bino bw'otunuulira airport nga we babadde ojja kwesanga nga abantu ababaddewo wonna awo eri awo bonna babadde basajja basirikale bw'olaba omukyalo ono akulaga nti ye yabadde anaaweya ku kyabadde kigenda mu maaso yabadde tali nayo nga tabitegeera ne bw'otunulira bano bonna abalala wano bakulaga nti bonna babadde baswamye muntu omu era batuuse ne bamukwata ampuliriza bamaze okukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu era bwe batyo ne bamussa mu mmotoka ne bamuvuga nga bamutwala ku kisaawe ekikadde gye basinzidde ku kisaawe ekikadde ne bamuvussa mu mmotoka zaabadde ziri 5 ne bamuvuga omutuusa mu makaage Emagere. Omusirikale ebikwata ku musirikale oba omutujju kubanga tetujja gamba nti ono musirikale wabula tujja gamba nti omutujju enkwata gye yamukuttemu yereetera ekyo ekigambo omusirikale ali professional yandituusewo namugamba mukama waffe oba honorable Kozbo tebakkiriza nti president noga honorable tubadde tukwagala mu mmotoka ABCD ne bamubuulira ne bamuteeka mpola mu mmotoka
naye enkwata gye bamukuttemu ekanga ate etiisa. Kakati ebimu kubikwata ku musajja oyo eyakutte ow'ekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu, twasobodde okuba nga tubifunako. Amannya ge ye Kandiho Arthur, era nga musirikale wa SFC, newankubadde sitwagala tukozese nnyo kigambo musirikale, ekikolwa kye yakoze kya butujju. Ekyo si musirikale, omusirikale abeera professional, kya butujju. Ayitibwa Kandiho Arthur, era nga ebisingakaawo bagambye bireeta, tujja kuba nga tubirinze era nja bikuwa. Omutujju ono eyagwiridde principal kye yakoze ne gavumenti ejja kukyevuma. Dwaki? Nti ekikolwa ekyakoleddwa international community yalabye. Ebimu kubiraga nti no yalabye. Tujja kutunuulira ku mawulire agatambudde okwetooloola ensi yonna. Ampuliriza, omukutu ogumanyiddwa nga ogwa Al Jazeera oba emikutu egy'enjawulo, muno nga mwabaddemu omukutu ogwa Al Jazeera, mwabaddemu omukutu ogwa BBC World, BBC News World. Katusome ne message oba obubaka bwe basobodde okuba nga bateekayo. Katandike n'omukutu ogwa BBC. BBC News World yagambye Bobi Wine under house arrest after return to Uganda. Mu ngeri y'emu omukutu ogwa CNN International gwagambye Ugandan opposition leader Bobi Wine was arrested at Entebbe International Airport near the capital Kampala as he returned to the country. Omukutu ogwa France 24 gwawandise nga gugamba Ugandan opposition leader Bobi Wine arrested on return from overseas trip. Ne bagamba ekibiina kya National Unity Platform kimaze okuba nga kifulumya amawulire ago. Ampuliriza, kino ekifaananyi kyongera okuba nga kifa era nga kivunda okwetooloola ensi. Kyongera okuba nga kifa n'okuvunda okwetooloola ensi. Nti mu bimu ku byagenze mu maaso emikutu nga gimaze okulaga mu kiseera nga firimu y'omusajja egenda kubeera nga actually yafulumye olunaku olwajjo, kino kyongera impact ku bulamu bwe, kyokka ne kyongera okuvunza gavumenti eya Mwami Museveni. Era njagala kusinziira no mbagambe nti bw'abanga Mwami Museveni afuze Uganda, amazima gali nti Bobi Wine afuze Mwami Museveni. Bw'abanga Bobi Wine nga Museveni afuze Uganda, ate Bobi Wine afuze Museveni, olw'ensonga nti tekyali kye bakola nga tekiri mu Bobi Wine. Omuntu eyalangirira okudda kw'ennaku mmeka, panic neebeerawo, ne mutuuka n'okukola ensobi ez'enkanidde awo. Ampuliriza, bino tebyakomyawo, okuwambibwa kw'abantu kwo kukyagenda mu maaso. Era nga ne wetuwogerera ziweze ennaku 2 ezeekutte nga munnamawulire amanyiddwa nga Ssesanga Batte awambiddwa. Njagala onzikirize muganda wange tusooke tulabe story ya Ssesanga Batte nga bwetambula. Obweraliikirivu bungi naye katusooke tulabe Ssesanga Batte. Njagala kubeebaza nnyo bentambula nammwe, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mutugoberera. Lino ly'edduuka Ssesanga Batte wabadde akolera emirimu gye okuva lwe yasalawo okuwummula omulimu gw'amawulire. Tukitegeddeko nti olunaku lwajjo ku ssaawa nga 10 ez'olweggulo waliwo abasajja abajjidde mu mmotoka eyakazibwako erya drone nga bali mu ngoye za bulijjo ne bamuvumbagira ne babulawo naye. Abaami ne bajja basatu. Kati omu ayimiridde ddala ku mulyango n'amuyita. Kati abasala agezeeko kujja ali ewaffe ndoozi aleete ebisumuluzo, simu ya bizinensi bewe bityo. N'amugaa tolina gy'okola ki gy'olaga. Kati bwe twawulidde ekigambo ekyo n'abagamba muntu ali ne tufuluma. Mu kujja ne tujja n'ensembera. N'angamba maama gundi mpa nkwatira ku bisumuluzo bino n'akasimu kano. Ne bamugaa essimu eyo togitwala. N'abagamba eno ya bizinensi ansigaze ennene. Kaakati bwe yamaliza n'ankwatira ku bisumuluzo bino bano bantwala. Oba bantwala basikola ki? Namugamba n'ebisumuluzo bireke okomawo. N'agamba ebisumuluzo yange bikole ki? Naye mu kugenda nasanze drone ng'eyimiridde wali ku muti gw'amasannyalaze nga ku dduuka lyange. Yamazeewo ndowooza essaawa nga nnamba. Wera tugiraba naye nga tumanyi kiki oba yabadde yetaaga ki twakitegedde. Neze just nagenza okulya nga bagamba omwami bamuwambye. Ndowooza nga nze mu ndowooza yange kyayinza okubeera nga ekyamuwambisizza kubeera nga asobola okuvaayo
n'ayogera ku ddembe ly'obuntu okutyoboola okuli mu Uganda nga w'obiraba nti naye bazze ne bamukwata mu bumenyi bw'amateeka. Gloria Namwanje nga ye mukyala wa Ssessanga atubuulidde nti bino olwamugudde mu matu yadduse ku poliisi ekyengera wabula teyayambiddwa. Twagenzeeko jjo ekyengera ku poliisi naye tetwayambiddwa. Batugambye bugambi ebyo bya bufuzi abanupu mwatutama we bato. Abamu ku bakulembeze mu tawuni kanso y'ekyengera bavumiridde ekiwamba abantu ekisusse. Nabo ebiti ebyokujja nga bawamba buwambi bantu baffe si birungi. Tusaba gavumenti webanga ddala yeewaayo okukuuma abantu n'ebintu byabwe baleme kutuuka nga bawamba buwambi bantu nga n'abakulembeze b'ebitundu tebabategeezezzaako. Singa tetwasuze waka era nga bola twasuze mu bitebe eyo mu bibaalabaala kwebuzabulize mu banywi b'omwenge nga batuyigga baagala kutukwata era bakutte n'abaana bangi nnyo mwagendere n'oyo munnaffe Ssessanga batte naye ne bamuyoola. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'Emiliano Patrick Onyango aliko by'atunnyonnyodde ku nsonga eno. Naye kirabika badde yeenyigira mu bintu by'obufuzi ng'atakola ebyamawulire. Abantu bangi abazze bawambibwa ab'ebyokwerinda olw'ensonga z'ebyobufuzi nga bangi ku bano ne gye buli eno gavumenti ekyalemeddwa okunnyonnyola ku mayitire gaabwe. Okay, ye munnamawulire bakutte ne bannamawulire abalala olunaku olwajjo naye bwe bwazibidde nga bateereddwa wabula Ssessanga batte akyabuliddwako amayitire akyabuliddwako amayitire. Mbadde ndi mubagamba video yange esemba omuntu yenna tayagala Kyagulanyi nga bagira Museveni ne mutabani we Muhoozi n'abasigadde nze ne bwofa kubanga gwobo neewuunyisa gwatalaba drone ziwamba baana atalaba bintu bigenda mu maaso gwatalaba binnya biri mu luguudo gwatalaba malwaliro gatali mu ddagala gwatalaba bubbi mu Uganda. Wallahi ya Mungu wallahi billahi tallahi nze omuntu ayagala Museveni ne bwofa kobe wa kika kyange nze tonnuma nedda nezo omuntu ayagala Kyagulanyi yonna gy'oli ne batonda banga konze nkwagala. Ampuliriza mbadde ntunuulira omwogezi w'amajaawo owokubiri ng'ayina by'ayogera nti oba oli awo ekyakoleddwa olunaku olwajjo kyabadde kigwanidde. Yes, nga gavumenti eri mu buyinza ekyo kye muyina okukola naye mukikoze mutya? Ekituufu kiri nti mwakikoze mu bukyamu mu kwerabisa n'okweswaza. Ate era njagala tujjukire kubanga ye bw'abadde ayogera agambye nti twagezezzaako okulaba kubanga lowoozaamu singa emiliyoni y'abantu yatambudde okuva Entebbe emirimu gy'abantu egyandifudde ku kkubo abantu bandibadde bangi. So kye twakoze kwe kumukwata ne tumutuusa bulungi mu maka ge. Akatambi kano ndowooza nkalina nkabaweeko. Okay, kankafune nkabawe. Yes, we had to welcome the leader of the National Unity Platform and we guided him to his home. You took away the excitement that the people had. It is, of course, president of a political party that is returning home and people wanted to welcome him and you took all that excitement but also beat up journalists and arrested them. Well, to begin with, this was what they had dubbed the 1 million people march. So this was a plan of 1 million people to welcome one person, and they would otherwise be on the road and overwhelm the premises of the airport, in which case now it would have paralyzed the whole business process on that road. So we thought it wise to guide him home without interfering with the other business or rather other users of the facilities at the airport, one, and the road. So we thought what we have done is convenient both to him and to the other users. About the welcome, they can as well welcome him from his home in Magere. They can go there, meet him. Nobody has denied them that response. The home where you've deployed hundreds of officers. He now has just tweeted a few minutes ago that his fence was broken by the security itself. So even if they wanted to go and welcome him, they can't. The people went there. I think people went there, members of parliament went there, and some of his relatives are there. Kyagulanyi is not under arrest.
was not put under any arrest up to now. He can move out, people can move in, and any other allegation I think is not correct. What about the deployment? What guarantees it? There was a police helicopter hovering over his house. There's a lot of deployment around his fence. Basically, secure him, and also ensure that there is peace and security in the city. That was all. Yes. Did you pick anything else just beyond the welcoming that you used to act on? Yes, there was information, and they were actually overt about it. The people, the organizers of that 1 million march was overt. They were not hiding anything. Everything was on the media. They were inviting their people to the extent of inciting some other members of the public. And so it was already known to everybody. They wanted to bring such a huge amount of people on the roads, affect or disrupt the business operations of some people in town, in the process breaching the security, affecting the road use of Entebbe. Look at even the hygiene of Entebbe itself. If you power there 1 million people, what would it amount to? Let's talk about what would you say to the journalists that were beaten, cameras confiscated and damaged and arrested at the Entebbe CPS? What was the intention? These are friendly forces. I think that was a mistake. Whoever did it was a mistake. We operate together with journalists. Journalists are our allies. There was no reason whatsoever to arrest them or even damage their equipment. So we're going to investigate that matter, and whoever is found culpable, he will face the disciplinary action. Is it something you're going to take on yourself as Deputy IGP to make sure it is a concluded matter? Yes, for sure. Because they were on camera after they were released from police and saying they demand an apology, but also their cameras destroyed. It's something that did not go well with them. We are going to investigate this matter. It is definitely not good. You know, we have been allies, we've worked together, and it was absolutely not necessary to antagonize any member of the press, because already the situation had been cooled. The situation had been brought to some level of sanity. There was no need whatsoever. Lastly, what is the general security situation in Kampala right now? Because there's a lot of deployment wherever I pass. There's police trucks moving and hovering around and massive cars of police. We're wondering, is there anything that you know that we do not know? No, generally, the general security situation in Kampala is very well. It's very good. It's calm. It was only that we were preparing to contain any eventuality that would have resulted from this unwarranted number of people that were invited to come to Kampala. So if it is come, then why did you arrest the members of the National Unity Platform, supporters of Kyagulanyi? He says 300 of them were arrested. Well, that's what he says. Do you have anyone in custody? No, we don't. I think he was just imagining, and there was absolutely no need for arresting anybody. So if there were any other arrests, it could have been for other crimes other than the so-called welcome. General Geoffrey Kasigazi, thank you for speaking to us this evening. Thank you so much. Sigenda kubanga nkulwisaawo, njagala kubeera nga nkuta wabula nkujjukiza nti webale nnyo, webalire ddala okubanga otugoberera, okola kyamaanyi, era nsaba Katonda akuddizeewo gwe wenna gy'osinziira okubanga ogoberera omukutu guno. Bingi bye tugenda maaso n'okubanga tukutuusaako, so weekuumireko bye bibadde ebyaleero. I signed out.